Wol maze miaka emeka kuno ku Kampala. Owulira. Nga mutisa tisa. Bano bwe tusanze ku kkooti ento eggoma mu disitulikiti y'e Mukono bagamba nti Yiga Ashraf ng'oluusi yeeyita Bwanika yatuukira namukadde kataate Huntington kati nga mugenzi wabula ng'ali mutuuze ku kyalo nsimbi ziwome e Bukoto nga beyanjulira nga bw'akola mu ofiisi ya ssaabaminisita era nga yalina omuguzi w'ennyumba yaabwe gye yali atunda. Era neŋŋaana tusa yagamba kale tugende. Nengamba kale tugende. Namuzeyi nagamba kale mchala wange tugende naye ne tugende. Okutuuka eyo twatuukira mu kikomera nga kirungi nyumba nungi nnyo. Nakuba ng'ombe mulundi gumu ne baggulawo ne tuyingira mu kikomera. Twayingira mu kikomera mchala n'atwaniriza ne batubuuza bulungi nnyo mu ntebe ne batutunuulira ne bagamba muzeeyi ng'olabye n'obulwadde ndabye nabwo. Baagala Florence nga kati namwandu oluvannyuma lwa bba kataate okufa bwe yamanya nti bamufeze obukadde obukunukkiriza mu 2000 agamba nti ekifo kyaliko ennyumba ya mwamba ono atutotoledde engeri gye baafera mu Bwanika bwe yabanjulira omukyala nga n'amannya tagamanyi we yalina okutuusiza ensimbi ze baatunda mu nnyumba yaabwe olwo balyoke bazikozese. Kati bazituwa n'aziteeka ku mmeza omukyala ne mubuuza toyinawo kapapula ku basa yonna gye tuyinza kutwalira munagaa sirinaawo ne mugaba wadde akaveera naga temuyina nsawo tetulina akati olwo omwami ono atulindidde wabweru ne tujja ssente ne nzizinga mu kagoye nazizinga mu kagoye ne nzikwata bwent ne nzitwala mu motoka omwami olwo omwami olwo nga sinatwala ssente twagenda n'entwala bawange mutoyi omwami wange mala omutwala mutoyi tuba tuyingidde mutoyi yeyambula okufukanga n'omusajja atuuse yatusanga mutoyi natusanga mu bwati. Ono yabakugira okutegeeza abaana baabwe engeri gye baalinga bwe bavaako obuzibu obw'okulwala kwa kitaabwe ekintu baagala n'ebba kye baatuukiriza olwayingira mu motoka bwati n'asitekamu shirushi n'atuvuga eyo yona mu makuba gye twayita eyo naye nasimanyi yo mu Kampala omwo mu beﬁtting eyo naye nasamanya okugenda okutegeera nga tuli ku Nozani ogenda okutuuka ku Nozani nga emmotoka bw'otagiviira ekutomera nga jamu amukola bukozi bwati kofe munnange ng'ovuga mutya saagala gundi budde tukwata enjala twangu emangu nnyonyo kuba tulina emikolo mingi kawunze kale. Oluvannyuma lw'okukwata Bwanika abaana gwe bategeezezza nti teyababeerera mwangu yatwalibwa ku kkooti eggoma era ng'omusango guli mu maaso g'omulamuzi ow'eddaala erisooka Adongo Susan. Kitegeerekese ng'omulamuzi Susan bwe yagaana Bwanika okweyimirirwa kyokka enkyaleero bano bafunye okutya oluvannyuma lw'okukimanya nti waliwo abakulu abayise fayiro ey'omusango guno mu ngeri y'okwagala okuwa omusibe kkooti bayiro. Baba namuta ajja kutukola obulabe ate tajja kulabika omusajja ajja kulinnyonyonya agende akozesa ssente buli wamu akozesa ssente. Mu kkooti etudde ku ssaawa 3 ez'okumakya omuwabi wa gavumenti Josephine Irabo Nanyonga ategeeza omulamuzi Adongo nga fayiro bwe yayitiddwa bakama be okwongera okujekebejjangano omulamuzi w'asinzidde n'awa olwa 14 omwezi guno okuddamu okuwulira omusango guno. Tusaba bwenkanya kugenda okweyimirirwa omwami yafune bayiro ddala n'obantu bennyini tetusobola kubeerawo kubanga ssente nnyingi asobola tukola obulabe.